mukola kyamaanyi okwekuumira ku Salt TV buli dakiika yonna, buli sekendi yonna, buli lunaku lwonna lw'ogamba nti nze nasalawo okubeera nga nnunga omunnyo, Mukama Katonda akikubalire era akuwemu ekisinga obulungi. How are you people doing? How is everything going? Onaku lutambudde lutya? Wiiki ekutambulidde etya so far? Because today is a Wednesday and definitely otambuddeko Monday, otambuddeko Tuesday, naye n'olunaku olwokusatu saawa zizino ziri nnya tuziyingidde eza church girl. Wonna wonna w'osinziira okubeera ng'otulaba, tukwebalizaako Mukama abakozesa Facebook, abali ku Salt Media App, abali ku Salt TV platforms zonna okuva ku DSTV okutuukira ddala ku free to air. Tubaagaliza birungi byerere. Mwasibye mutya baddiya? Sente muzikola zijja oba zikyagaanye okujja? Baziba zikyagaanye okujja. It is good because okyali mulamu, sente zijja kubanga zijja na buli kirungi kye weetaaga. Gwe tunuulira butunuulize Mukama because atugamba ye ensi n'okujjira kwayo byonna bibye. Why not? He's going to give it to you ate mu kaseera w'otasuubira. Sente jidde mu kaseera w'otasuubira ebeera nnungi ng'ewooma. So beera Katonda, beera mu Katonda, nyweza Katonda. Buli kirungi ky'oyagala kijja kubanga kijja. Mbalamusaako okuviira ddala wano we tuli mu church girl. Olivia Kasa ge mannya gange. Tuli ku board era pano ennungi ennyo nga bw'ogiraba. Ah, okay. Ngenda tandika ne limpaz. Lady in brown, silver. Yes, kulikayo munnange, twakuleko ogenda. Nagenda. Mm-hmm. Mbanyumize. Nadindako tunyumize soko obuza abatulaba. Kala msaka balayi ba Salt TV. Kogenda church girl. Mukulikeyo mawulire gafa ag'okusatu. Mukula kyamaanyi ba sweet. Ba darling. Bakachumba ali katunguli kyo. Mm. Ya. Bebe waida kundee. Mbagala nnyo sijja kuwa bagamba. You guys nabagamba eh. Olwa abantu ng'asobola okumalako week. Nga talina mugambi amuyise sweet. Talina mugambi ko like you beautiful. Atisema kugambi ya how you beautiful one, handsome guys. Ba sweet had badali. Mbangu iso mgambi. Mbangu amanyi. Nde mbagala nnyo balayi bakabalo. Mwebale message ze mutuwa, musima. Ndibana ya church girl, mwari tao chino, kwa zamu wa zamu kama, wa magezi, na fe tuiga, tetumanyi nyo, tuiga, kwa tuwa tuba wana, nga tuiteka mungu, lampola, tukuna yu girls day out. Nekipractice nga chetuwa asomi yeko. Princess Jessica, evi ato ya febya Salt TV, salareza febya Salt TV, furniture, ama motoka, V8, sogela kubitiz, escalade, Muna ngati haba mbade baba itaba sweet. Njagala kuongela ku category. Ngu olichapacha taka. Olikadi ya motoka. Olikadi ya motoka. Olichapacha taka. Muna ngu oli air ticket. One day you will kill me. I won't kill anyone. Muna ngati category. So say bade ya sweetheart. Kati darling. Yeah. Kati nafe apartments. Mm. Nafe estates. Tu yingi de wano ku Salt TV church girl. Wana ya mugama mtia. Munange enaku zino nayenga abatuita ku outing ku dina. Dina kwako. Mama mugalo nakoma wali nga sala kanyama. Era koke nakoma ko nenga bambi sagala koma ku practice nga njagala omuntu abereyo. You know, make life better. Make life better. Let us eat the money. Let us go to the dinner. Nenga mwebale kwagala Salt TV, mwebale kwagala church girl. Thank you. Abatulaba ku Salt TV, that is Jessica. Susan Makula Bujingo. Yes, yebazibwe. Nange ndi excited. Ndi musanyufu. Jessica. Ng'oli eyo oli tegula lya mwami wo. Oh! Nga gwa musereke enkuba n'etatonya. Mpulira. Yegwe bedi kava ye. Omusingira ATM cards. Njagala obuuzaako abaami baffe ba bank managers, our ATM machine, our salaries, our buli kimu. Mwebale kubanga muli ku Salt TV, abazadde ate nammwe abaana basinga, abazadde abasinga muli mu kategori y'abaami mu kubanga mu providingira abaana. Mwebale kubanga mulabirira abaana, yes, buvunaanyizibwa abo, ne tulabye abantu bangi ne balemerera okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo. Kati njagala okubanga nkwebaza ng'omuzadde, weebale. Weebale, weebale. Utasula buvunaanyizibwa bwakulabira mwana. Ate ne bw'aba alina by'asobezza, tokoowa. Tokoowa kubuulirira, tokoowa kugunjula, bw'onna okoowa teri agenda kuba ng'anaamusobola. Tomulekera nsi, tomulekera ggwanga. Bw'aba akulemeredde ennyo ng'aba bannange, bigaanye, mugabe Mukama gwe wampa wuuno. Jabuko mu church.
tukunganeko atina ne camp ya fe egenda kubeddamu soon and very soon e camp ya fe gena tugenda kuba ne camps biri this time tuina camp biri ezenjawulo emu yabana bonna bagamba nze mpulira kati ntuse so bobango oli miaka 18 paka kwa 35 ntuse ne jendi ntuse mubufumbo ntuse okufumbirwa nze njagala kutandika okubeera prepared tulaba mu Bible Esther batwalo bamutendekera emyaka bamutekatekera emyezi 12 so naye ffe a full year nga bali mumutekateka okubeera nga agwanira okubeera mukyala wa Kabaka ate buli muwala agamba I want to get married to a man who treat me like a queen. So tell a queen ya fumbirwa mukopi kitegeza you're going to get married to a king. Kati wobo genda fumbirwa Kabaka oyina okutekatekewa. So tugenda twala nga tu referring ku Esther preparations ezaliwo. Tulabenge tugenda funa abantu abenjawulo ate kampo ye yabawala bakulu kigenda okubaamu ekyenjawulo. Tugenda kugenda mu catering. Tugenda yiga bino byennyini obikola byetukola naye ate twagala yiga n'okufumba okuva ku breakfast paka. Kudina, omwana omuwala ofumba otya pilawo, ofumba otya omuchero gwa brown, ofumba otya vegetable rice, ofumba otya akanyama ka boiro, n'ofumba otya oluwombo olufumba otya, ofumba otya egg rice, egg fried rice, ofumba ogenda olaba omuchere gwe gumu, nenga okufumbye mu ngeri nyingi. Nzijukira ewaka batwalyanga akawunga ne tulya akasiike ne tulya akeeru ne tunywa obuji. At the end of the day mulida akakayero. Kasigala kawunga naye akasiike kampomeranga nnyo. Yes, akawunga akasiike. So ogenda olaba ebijanjalo baba wadde ebijanjalo ebyeru nkera ne mulya kubisimanyi nambale nkera ne mulya kawula. Ate nkera mami nakuletera filinda kawula ya kubijanjala ebirimu enyama kati bijanjala kati bajuma ne tugamba muzi kati waliwo masavu masavu nabale mu kawula bijanjalo bya kawula olwo bijanjalo bya kawula nze si emzimu sijimanyi manyi bikwata ku wakabaka bwa Katonda so na ye singo mbuze amanyaga aba malaika emizimu ejagwa baga Bible yetulaga there is over 75% of the angels fell ne bagena ne Lucifer kati 75% tetumanyi namba yali mmeka tetumanyi malaika bali 10 bali mutwalo manya 75% batwa percentage kati nze sisobola kudda mu nsi yakunoonya manyaga abantu besitamanyi bali bameka naye ne malaika sigenda nnoonyereza okujja Katonda baŋŋamba waliyo Michael waliyo Gabrieli aha yena gwaŋŋamba agenda oleeta obubaka era mugamba mukama weereza Gabrieli ajje ebyange bituke so anyways naye twagala okwetendeka mu bintu eby'enjawulo tulina abaana bawala nga tetufunye chance kuyiga kufumba okusaanika ettooke okusiba oluwombo okumakinga breakfast nti ekitandikirwako kale tuyiga osiika capati tuyiga okukolayo okubekingayo koko ku cookies omugaati n'ogusiikira keji kale n'ogukaza gwokka gwokka n'okola naye nga breakfast ekyuse so twagala obiyiga nti ogenda okutuuka ogenda at least church ng'erinako percentage jogama nze chachi yange nayiga kino ebigambo bannango babulira kirungi okwogera tugenda baga naye waliwo ebikolwa so works nkulu mu bufumbo well tugenze nga tugamba nti kampo ejja tujja kuba tukubulira ddi lwetandika era omukyala Kasa ne Lynn Paz ne Jessica bajja kuba batugamba byonna tukomyewo n'olwaleero onako olwaleero tukomyewo wetwakoma wenyini wetugenda okutandikira kyemmanyi muli eyo mugamba nti ha luli batuleka tusala akanyama nga batulaga enjasama y'omumwa kati waliwo ogumu abamu nga gugenda eno ng'ate akanyama kuteekayo katiiriri bwe kati n'enjasama yennyini nayo emataringa naye musajja olwaleero twongeddemuko by'oyinza okubeera nga tewalaba luli era tugenda kunnyonnyola nti nno kino na kino na kino kikola bwe kiti omukyala Susan Makula Bujingo twanditandise na buno okubunnyonnyola oba ffe tukubuuza ebyaffe lwaki tubirina kubanga oli alina birala nina birala ono birala na wano birala yes katusookere ndooza ku bye twayongeddemu then tusobola obbijjawo ekigaza seeti yaffe ebi olwaire ebyongeddwamu twataddewo buno bwe twayite tutaddewo luli bwe bayita bu shakers oba obuntu bwe tukozesa nga bwona ogamba singa obalo akubandoza akola no yiwamu so bulina gundi buno bwa buuma buno bwa bumba so obunaye bukola omulimu gwe gumu kati enjawulo jessica design ojalaba bw'otunira amasowaani gano
Nola bakantu kano emmere yonna ewoma presentation olabanga biyonjo emmere ewoma presentation kuba kafananye waka ngo mchala akuletedde ngo oli mchala kale we kuba makufananye ngo oli musajja ngo mchala lese sowani emmere akuletedde bu fruits ku side nga kale kasowani kalala nakwata bu salads bugundi buno tunagamba bu cabbage obo manyi manyo kola busaladi obo cabbage no tikambu chikamba no tikambu chobo ngana wina kasowani kabo nakwata obutunkuma nabuteka kasowani kabo nakwata enva naziteka kasuka bakulikazo emmere etoke nga ilikusowani lyalyo akachere ogino laba dining ejude but yoyo ka presentation yemmere ewa appetite techenka nankana ne sowani emu byonna byenjogedde biri mabakuli nga biri mu sowani emu nteredde mu fuafu agane eh chovola bagamba omwami amulisa amuwange embwa because embwa okwata akawunga nokatabula munyama bote bamu lumonde nomutabula mukene byonna byonna nobiteeka wamu abulwa watandikira mpozi nga yagenze nabyejira ku buffet chaukana dani gobireta kati atabamu nebwe tuba tukoseza sowani emu buffet tuino yigengeje tusake mmere so anyways muno tubutaddewo okugamba nti ku meza bwotegekanga ebintu ebiri basic abantu bye basaba nga baagala okuteeka mu mmere guba munnyo na kaamulali kati ebyo ebiri tebibulanga ku meza waka oba wonna woogenze kati mawoteri baba bakutegekedde naye waka tutandikire waka ewaffe buli lw'ogenda otegeka emmere abantu baliye funayo omunnyo funayo n'akantu mwoteeka ki kaamulali oyinza ogamba nti nzo bonna bujja wanze siina ssente tukkiriza buno togenda bugula katubujjewo buno bujja sigalawo presentation yaffe omugaso ogumu bwona ogenda mu maduuka buli omu ndowooza akwateyo kamu tusobole okuwera ogenda sanga obubakuli kati kano bw'okalaba just just design buno kati buno bujja bwe buti set kati bw'olaba obubakuli buno bogena mawoteri bayinza okuteera munti osabye mayonezi ne bamuteekamu osabye busha obulala bwe muteera okusaba bata ne baleeteramu abayinza oyinza obusanga hani basobola oyita mubukebe waliwo hani baleeta mubukebe oba basobola okuteeramu then abalojasanga mintu emu bye bakuteera ku mmeeza muno bataddemu obunyeebwa bataddemu bukasinatsa awalala mu bubakuli obwo bakuteeramu obuntu nti obwonna bw'oyagala okukozesa obulala kati buneewaka buli mukyala oba omwana omuwala bugule otandika ogula obuntu bwompola mpola olw'ensonga buno ewaka tujja bwetaaga ekintu kye bayita ofumbye kangeza ennyama oba ofumbye enkoko oyinza okwagala oteekako enva ze bayita side dish ku luno enva ebinyeebwa n'otabifumba nga nva ebinyeebwa bye bayita enva kitegeeza tewali kintu kirala kye ngenda kuliira ku mmere ze ngenda okozesa naye kye bayita ze banagamba enva z'oku mabbali ka side dish osena buyo akanyebwa kati nokateeka muno si kasupu since ka side dish ekinyebwa nga kikwavu n'okiteeka mu kabakuli bw'oleeta emmere enva zonna oleesa oba nnyama oba byennyanja mune mabbali n'oleeteramu ki akanyebwa kati n'okwata akabakuli akalala katugambe kasaka okutte n'oleeteramu akatunkuma n'okwata akabakuli lini kakutte kale kasaidi esaidi esobola okuba bijanjaalo kubanga ebijanjaalo obiriira kuva emabbali bisobolera ddala then osobola okugamba anze kali akabakuli ndabika okuba sigenda kaleeteramu ki ntereddemu nakati ng'obusaze nakati bwa obutini n'obuleeta naye n'ewaka kangereza olweggulaawo tube ewaka omwami asiibyewo n'asaba kukacyayi gwokanya kusika bunyebwa wobuteeka wali mukebe nga musanike tebuyitamu ki mpewo kati omusaavinga ebinyebwa tosobola biteeka kuno biiringita bigenda mu bakuli tebirabikana bulungi kati ojalaba nga presentation y'emmere kano nange singa nkakuleetera nga ntaddemu akanyeebwa akanyeebwa tukasse wali abakyala abamutumanyo yiiya n'osikayo otunyama twokka nga tetuliimu supuka jessica kazi bukazi n'okwokya akanyama akookye omusajja teyeetaaga gafiganje kati nimukakozeyo ka special n'ogamba tufumbye enva binyeebwa ennyama ya leero ezzenga kookye n'okaleetera mu ki yensonga lwaki obakuli buno tubuleese naye ojasanga mubifo ebisinga bw'osaba oba bumayonezi ekintu kyonna ky'osaba nga tusupusupu tubaawo bajja kuleetera muno kati mubifo ebinene ze tuyita wooteri tuyinayo ebintu bwe biti era abantu abagula ebintu bya set
Walo bino ebintu ebatunda mu supermarket n'ogulanga muli mu sowaani, dinner sets byonna, kyangu okusangamu ebintu bwe biti. Omugaso gwa kano akantu si ka jini nda bottle. I wish. Osobola kugenda mu restaurant n'ogamba njagala chipsi n'enkoko n'omuceere. Ku side ne bakuteerako omuceere, ku side ne bakuteerako chipsi. Kati since bine mmere enkalu, bagamba oyinza okwetaaga supu gw'oliirako. Bamuleetera mu kantu kano, ky'ovola bakali bwe kati. Era okwata n'okola ki? Kano kabaamu supu. So kati ewaka kangeze, singa wakagulira mu bintu. Siri bwoba ofumbye ebintu ebikalu, kano sobola okateera mu supu omuntu gw'analiira ku ki? Ku mmere. Nako tetukwetaaga katukazze wali. Kati kano, keeko kugamba nti, mu kifo ky'okugamba nti, ah, ndeese flasika nnamba awo. Kati kye kino bwe buyita bu teapot kuva dda weuli naye ennaku zino bukyuka. Ennaku zino waliwo otutini ennyo, waliwo otunene, olina omusuliramu akalemonike oba akajaani, n'oteekamu kacayi n'oleeta akakopo, n'okwata bulungi nnyo akakopo. N'oteeka wano bwe bati. Kitegeeza mami kano. Teka replacing a flask anti kyayagira omu kukubeera kwonja. Byakunywerawo nti anywa anywa. Yes. Kati ky'ovola mba ate mba woteeri balina ka teapot. Usually kaba makopo kamu n'ekitundu oba obu. Bubiri. Bakuteeramu amata n'onywa. Kati zino nnene nti waka. Kati lwaki eno esinga flaska bakiyita presentation. Police otya kyayiwa. Singa omuflaska gwa plastic n'oguma. Okujjako ng'olyagamba mpa flaska nja kweteerangamu mpola aleke kuwola. Naye kati bw'oba ogambye nti muntu akusabye kakyayi olweggulo alyawo omugenyi. Yefuna ka teapot n'oyiwamu n'oteekamu bu spice obulungo bwonna n'oleeta naye bw'akatunuulira. Ate era bw'oba okaleeta, twetaaga tray. Presentation mugirabye. N'omuntu agenda okuwasa. Tugambe nti akyaddeko ewuwo. Just sigamba binene eby'ekiyaaye. Fornication namunagaani nedda. Tugamba omuntu akyadde ewuwo n'omutegekera bulungi. When you present your table like this, agenda kubalamu amagezi. Era ne bw'onookera n'omugambo manyi hani, mbadde nina ebintu bye njagala tuguleyo. N'omugereza ku biri bye yasanga. Nti kale ku bye wasangayo kati mbuzaayo kino na kino na kino na kino. They will be giving you that money. Kubanga naawe olaze nti nno ki? Omulabye omwana liini. Kati kuno kuliko obukolo. Tuli ku kintu. Sikwagala ng'omuntu. Era nti muno kisinziira. Kikulu buseeza. Kati wano twogera ku presentation bantu babiri. Katika evening tea si kakufiirawo. Kaba ka muntu kunywanyi wako. Kati kuba akafaananyi omuntu akuleetedde obuntu bwe buti. Akaleese musabye kakyayi kokka. Ebintu ebimu ebigenderako tuba tunyeebwa. Olaba otuba kuli twa 14 bwe tuzze. Wano buddadiizi wali eri. Olese ekintu ekirungi nti ewaka. Era abaana mu kampi y'abaana twagala tubayigiriza obwo obuntuntu obutono buddadiizi. Buddadiizi olweggulo omuntu abunywera ku kyayi. Kati oteeka muno tuddadiizi nga tini oba tunyeebwa oba tuberenge oba tu crisps ne presentation ey'ekyokulya omwana omuwala. Olina okiyiga nti kisikiriza omuntu okulya, kisikiriza omuntu okunywa. Ekyokubiri, kala y'ebintu. Kala y'ebintu eraga nnyo obuyonjo. Ng'omuntu omuwa ebintu. Glasses zino bwe tuzooza, zimanyi sigalamu amazzi oluusi tebi, ziba zitukudde, ne zimanyi sigalamu akantuntu. Engalo, ky'olina okola bw'oba otonnawa muntu, kwata akatambaala oba saviyeti, oyiseemu. Ekipapula, oba ekipapula ky'amawulire ekya bulijjo, olupapula ekyasinga okutukuza glass. So, osimulamukko kati nti presentation, omwana bw'aba muwala, ngozze waka mudala kwana najja ng'aleese kakyayi okaleetedde abagenyi lwakuba kano katre kanjawulo kamasappe ennyo naye ofuna tre ennungi. Ekyokubiri, tre ya pulasitiiki togisavingirako bantu. Kati tuli ku mwana omuwala agenda okukola amakaago
ng'oyagala ekintu ekirungi tokiwerako mwamiwo plastic tokiwerako mwamiwo wabula bweba yeeriwo ogireeterako emmere naye togirekaawo tebagitambulizaako bintu okyali nno ku tulemani oluba n'abagulu banebikopo bya plastic ng'omula boyfriend mwamuweeredde kya nedda sikiriza nti kyoba olina nedda mami eri abantu abaagala plastic nga tayagala bbumba leka akigambe waliwoabogera omuntu ali mu kyalo twabanga n'ebintu by'abagenyi ebintu by'abagenyi byabanga bikopo bya bbumba sigenda kuwa muntu yena excuse guno omulembe sigenda kusonyiwa twaba waliwo melamine ne plastic melamine asinga ku plastic ekitiibwa kati ebyebbumba bino ennaku zino abantu lwakuba ntubikozesa nnyo naye twabikozesanga ewaka nga manya plastic twamukozesanga okwewala bano bibongola okubyasa naye ekintu ky'abagenyi kya mugenyi kubanga bagamba omugenyi mugeyi era kyavangayo just ku mugenyi kivaayo ku mugenyi kati toŋŋamba ekikopo we kibanga kya 15 ekyebbumba ekya plastic kya nusu 10 njagala omuwala oleke kwesaasira ozisonde ezabbumba ez'ekikopo kya bbumba n'oba ofuna bibiri mu nju nti abaana bonna abajja n'abagenyi bya plastic naye abajja abantu abakulu n'obawaayo ekyebbumba gyebiri era ne bwe kiba kya 13 ngambye 15 kubanga byebisinga obungi n'ebisinga biri ku 12 ebyebbumba buno bwonna obulala buno obuki kati buno obubakuli gye buli mu melamine ne plastic kubanga nze mmaduuka ne supermarket mbulabayo buno obuntu gye buli era obwa plastic nga bulabika bulungi era ojja buteekamu ekintu naawe kye twagala presentation ya mmere omuntu agamba bannanga akabakuli naye ng'ebintu ebyo wandibimuteredde ku kasowaani n'ebinyeebwa bitambula bikulukuta ojja laba busumbuusa ng'omuntu abukuteredde muno oba katadde kale kasowaani ko tekajja kudduka naye tuli ku kintu kye bayita presentation nti waliwo ebintu bye tugamba omwana omuwala tandika obigula mpolampola bigula obiteeka ewaka ogula buntu bwo mu nyumba ya maama wo bwe naatuuka okusengoka lwe naatuuka okugenda mu bufumbo bwange nja kuba ninawo ebikopo kubanga waliwo ebintu by'ogenda otuuka eri ng'omwami alina by'otategeera byakwatamu amajaani bye yatandika nabyo kubanga abadde singo kitegeeza twagala ogende ng'omanyi ekyokukola abagenyi bwe bajja ewaka bazze otukyalira nyazala nga agenda ndiira mu ki nyazala nga agenda nnywera mu ki emmere agenda gimuteeranga wa kati ensonga lwaki tukola ki twagala ebintu bino era lini tweyanziza osobola obiteekaawo emabbali tunaagenda mumaaso zaayo ebibyo so ensonga lwaki tubadde tubikulaga nti waliwo ebintu byetugamba ebitabadde wano kati mu programu yaffe yagwa twabagamba ebbakuli za supu zijja nga za njawulo waliwo abantu b'ogenda osanga nga batunda ebintu bwe biti kasoosi kakabakuli kano akabakuli ka supu si kikopo kya mikono ebiri toli mwana kati kano butera kuba obubakuli bwa supu kati ba bitunda ojasanga ebintu ebimu biva mu bachina biva mu bajapaani obuntu bwabwe buba bwa njawulo kati bw'osanga bwe kati kasupu lwakuba kano kaliko ekigambo supu naye bw'osanga akabakuli kano kaba kasoosa kaako ng'ekikopo ekibaako soosa kano kaba kasupu akabakuli waliwo n'obutalina nga obubakuli bwe tubadde nabwo ne kino kyennyini lwakuba eno nnene version nnene naye wabaayo buno obutini so obwo bwonna bwa supu ne tugamba kati tukomyewo ekintu ebyo byonna tubadde tubyogerako ekintu ekirala kyangu ogenda mu supermarket n'osanga akantu bwe kati kanyuma nywesa supu ni katukaze ku muntu wa bulijjo ffenna ewaka akantu kano lwaki okeetaaga buli lwe tuwa abantu obutunda bumanyi okwesengejja kati kano kawanvu tekakwata mu ki mugilaasi tekabanga kano akajiiko ka sukaalikati ate era nobw'oba olina jiiko ya bulijjo katugambe kale okozesa jiiko ya bulijjo tokusa engalo zo tezirina tuka gilaasi noba otabulira wano waggulu byetabula so bw'oba osavinze juice teekawo ejjiika ey'okutabula mu juice gilaasi yange ya juice yeeno gilaasi yange ya juice yeeno ogambye ejjiiko yange tetuuka togituusa eyange yadde tetuuse n'oŋŋamba ntabulire wano tokuba toyina gw'oyita kyembadde njagala obuuza kuba omuntu akalabula n'akalabula kati ennaku zino abantu tebakyakuba especially nga mugenda tostinga oba biki
kati omuntu akola ki agitunuza butunuza eri muntu akwata bukwa glass n'agiwanika na bwabage natosinga natunuze ne wono gwetugendo kola ki ekyo nacho mukitegedde bwoba ogendo tostinga totandika papa oje kube glass bugenda abamba kyabo kuba naye si kigenda kigenda katumule mukatono nyo ate tumale tukomawo it is the church girl. Soul Television, Femunyo. Tukomyewo ku Salt TV the church girl Olivia Kasagi Manyagange eranga mkwano gwange wetukomye tubadde tukulaga nti omulembe guno gwa tolo gogenda tostinga gugenda gugwawo era gugenda gugwerawo ddala njagala kujukiza House of Prime Ministries International tuli mu kuzimba Pentagon tugenda gizimba Pakistan kuwulira bubi ogenda kola otya mukwano agalo twegattako agalo funa omukisa kubanga bantu bangi bawo obujulizi the more you keep on building the more you keep on depositing that money obujulizi nabo bweyongera *291# ngojinyiga ngojiteka mbomalo jitekamo bagenda kuleta options kuliko option number 2 ya merchant code yafe 8070 over 1026 maluteka merchant code bulungi nyo bagenda kusaba ekitibwa amount any amount jowulira ku mutima ngu otandikira ka center akatono nogenda kadako nogenda kanene paka na mukama wanga kulambise that amount is very okay as long as mukama jakulaze tutekamo kotekamo ka center ako maloteka ka center tuina che tuita reason our reason is HPMI Pentagon over church kweze satu londa ko emwet jobote kamo omazote kam reason yo ntiye bagenda kugamba press 1 to confirm nti sente ozwa House of Prime Ministries International bomalo kutekamo munange 1 to confirm bagenda teka mwe chiti wa pin code yo eri very private unless you trust that person do not give them your pin code era omalo teka m pin code yo butereve sente zijja kubanga zize ku House of Prime Ministries International engeri yokubiri munange accounts za fezino tuzenga tuzikulaga ku Salt TV osologe na bank sizenja ulo no depositing ablonji yo sente zijja kuba zituka obage nako ku church kwenyini olabe administrator obaba chala batekibwa okubiranga bawandika erinya lyo ojaditekayo address yo sente zotekayo and things are very sorted may the Lord bless you as you put in that money church girl tukomyewo mu kitundu kyaffe ekyokubiri. Mami, tukomyewo wano pala. Ngogamba ekyo kigenda kikwawo. Ennaku zino, okwata bukwasi glass. Ngogamba, excuse me. Wow. Bobo nga Lynn. Bwaba Lynn ye mugole, glass eno, oso ogitunza kusaidia Lynn like this. Oba omaze obakwata attention yawe. They'll understand. Bwaba kasa, nja gitunza saidia kasa. Nga gitunza ku mugole. Saidi yo mtu ina mwagala tiche mwagala bwaba yego then yo jiwa nikabuwanisi mukulirize mbagambe bigambo auto jakunyenya weyire awo wali obuzimu na ila techina buzibo lya kwata akambe nakola bwati getting people's attention sisa ona kujana kadeka ngene nyenya tulututu too much of it kaleke ona kadetikaleke Susan makula mjimbo omazo tunyonyola ibintu ebitalage but there is this I think kana ekikaleeseza tubadde twogera ku bintu byolina okuba nabye waka ekimu ku kyo ze toothpick buli lwoli w'abantu ennyama bannange bino tetujja bisobola ebyenjala omuntu akozesa fork kikyamu nnyo ebyo nababikola kubanga tolina toothpicks ewaka gula bu toothpicks buno waliwo bu toothpicks wabika bingi waliwo buno obubanga tebulina obwa bulijjo katikano kalika akapapula nga kali bwe kati Aluo beera just bwe buti kati olusi kale buchuka mkatini akabei kangeze
buli obwa wa bitano bulala bwa lukumi. Okay. Ekibuleetesa lwaki buno bwe businga. Mm. Buno buli akola bwati akwatako ndi akazaamu. Yes. Yeah. Kati engalo ziba ziddugala. Mm. Naye bwe nsikamu kano buli bwonna ne bwemba mukuteko kute kuki kipapula ekisabike. Mm. Kati buno abantu abalala bw'obanga otambula ogenda wantu wonna teweibala nga kulowooza nti buli muntu alina ki toothpicks. Buno bwe buntu obwangu bw'okuteeka mu kawaleti mukamani pasco n'obuteekamu ne bubaamu osobola okutambula nabo. Mm. Okwewala okukwata olweyo kati abantu baffe. Mm. Tulekerawo abasinga tulina olweyo lumu olwera mu nyumba olwera ebweru mu lujja lwera mu ttooyi ne bugirongoosa. Mm. Kati ate lwomenyako okusokoola ki yoneyo gye twayita naye Katonda alina ekisamuna nga atukuumirayo. Mm. Ne tukwata olweyo olweze mu ttooyi ne ojjako obunnyo kati obulwadde bwe butandikira noisako tuzibo tubaka so wakiri ofuna akasubi obakati akalala naye lwe lulekerwe era mbichafu bali waliwo obuntu obulalo bwa obulinga kutwamanyo babitaiting floss bwa plastic buli awulina akawuzi kat floss yo chekola. Mm. Esobola kulongosa wakati wa manyo ndani akati akatika jamuko particles ze naye buli obutini bwonna obusigadde wakati wa manyo. Mm. Floss yanguwa okubujjamu kauzi yeso sobolo kosa kauzi osobolo kwata kapapula nokaisa mukati kagire oba kawo akagoye oba akavera kona ntu wakati mumanyo. Mm. Muguba ne mumera kabole dan kubanga kuno kunguru kwetulongosa kati akokaya mbo kubujja mubonna. Mm. Then yakatikano boboka kozesa. Mm. Wegendereze kubanga kamanyo kuleta abantu asinga bayisa wano kubibuno we kuti kale tire kibuno okuva kulinyo ni kiri CD nga ni chika then ne muno giro gazi ya muno aha bobo jemere manyo kola bote tukusaba bika kumuma tetwagala manya byo jayo bomalo okujayo funa ka serviette tomira tofuja mba bujja ole akala ndamwe babugaya kani abamu beso kola bwanyumia nedda si kirungi kola ko kimu soko malo kulya wesokole bulungi nyo obujemu ogira akagundi ka serviette okateeka wali bayito kateeka na kusowani kosukuza mukamu kateeka musawo yange neza mleka ko sogo kubi ka toothpick. Yeah. Nedda nina ka kagundi nina ka kajoke nalabako. Mm. Bali waka nga gundi dadi abuza mami nga abuza toothpicks. Mm. Lwaki bazono nazigwamu lwaki bazizanyisa. Mm. Omukozi naagamba sinze dadi yakola ki. Mm. Yazonona. Yeah. Ye dadi bulikako saka sula nze bulikemaloko sankazamu. Mm. Kati buli kyenva sibwagala obutali busabike komanya yakagala kano bitajja kazamu tuina buno busawo bwafuko tukana boku dates. Mm. Maloka kozesa noka simulako noka sula musawo yo abasinga bakola nnyo ku floss ne babusu ne batabuza floss wanange wade kalibwe katekali reusable ni batukoleyo buli mwezi nedda au noka gena nokoza naweza bonye kale joze so tugamye nti bera nabo wali wabakwata ne kirala abakwata butuspeak nga mazoka koza ate ne kasigalira yo dala mukamu ne kadda msaidi. Mm-hmm. Abasinga kana kebe kanyizo kwati kakula bikide bulunji mbagenyi bo. Mm. Funa kantu konna ko kateeka obusosi bwaffe funa bo bakulyo tubakulitwa ffe. Mm. Ni kaba nkala bikabulunji presentation yo neta fachi kantu kana ko mudduka ke waguliddemu. Mm. Ne bobo oyinawo kunga oyinawo ko kasente. Mm. Ne kino kikolera. Mm. Ne ba holder ya serviette. Mm. Atenge ina na wagenda ki toothpick so chona cho bo okola ne bino byaze bya kusoma. Mm. Kasamulaba. So tuzeyo ku seti ya fe. Yes, nyabwe twabadde. Mm. Nze twatudde wano mali. Mm. Nalabye nga bintu byanja ola mulimu okusoma na sabi tegedde. Mm. Ndaba kasa ina munana, kasa ina oba 10 oba mukaga. Mm. Nina bubiri. Ndegala kumanya lwaki nze nina kambi. Na foko yuka. Ebyo mu nyumba buli nyumba kye ino kubera nacho. Atene suwani eriyemu. Kubanga ebisere bisinga mu nyumba. Mm. Ojja kusanga nga abantu emmere babagatira enva n'emmere. Mm. So kye yeetaaga fooko na kambe akambe kasala ekintu kyonna kye baba muwadde nga kinene abamu bakuwa oluwombo ng'oluwombo olwo balukuleetedde lukyaliko akaayi osobola okeesalirako. Mm. Mifo ky'okulwana okusumulula. Mm. Naye mu maka ng'abantu abasinga tebabagatira mmere. Mm. Abagenyi baabewaka. Yeah. Weetaaga Jessica
wetaaga ebbakuli eyenva oba eya supu kyonna kyona oyagala kati bwebbakuli eyo omulimu gwayo gwa supu katugambe wakanva so bino bye bya bulijjo buli muntu kyalina okuba mu nnyumba nakyo fork kati bwogeza n'oba n'ebbakuli mu nju mwotera abantu supu ejjiiko ewaka tulina ejjiiko ffenna bweziti buli omu wanaalina ejjiiko ennene anti gwe tolina bbakuli omugaso gwa jjiiko zino siza sukaali zino ejjiiko za supu oli wa ddembe kyolina naye omugaso gwakyo bagiyita table spoon enywa supu tetwagala kino ng'oli mbantu ebbakuli yona nejula lipstick especially ng'oli mbantu ewaka gwe omanyikikole naye tekyemanyiiza tandika okwemanyiiza obulamu bwogenda mukama bwagenda okutwalamu obulamu obugamba nti ntudde ku date supu muyiye muno notandika okukola bwoti bw'aba supu asigadde mungi oli waddembe owunzika naye towunzikira sayidi yo owunzikirako sayidi eno katini nosena tokuba mumwa ku bbakuli era bw'olaba setingi ya kasa neyange erina ejjiiko yesookera ddala kati ebintu bino mu kubitegeka otegeka ky'onoosoosa nakyo ng'odda munda ekisembayo kyesembayo okukozesa kyekitegeeza ekisembye munda ekiriraanye essowaani kyekisembayo okukozesebwa wano ejjiiko yeyasoose kuba nga ngenda kufuna supu ng'asooka era bwe naamala byonna bigenda ttwalibwa yes kati ojja laba nti n'omugaati wano biibino bwe naamala okukozesa omugaati n'ebbakuli n'ejjiiko bigenda ttwalibwa kati eno ejjiiko bw'eggibwawo bw'onoolaba nsigazaawo ejjiiko endala nensigazaawo akambe ewange kati kasa Jessica olina jjiiko nakambe kati gw'oli ku levo ya gye tugamba nti kati mweyongeddeko eddaala muyina ebbakuli ewaka abantu mwe bateeka enva tebabigatta byonna wamu so taata ewaka oba maama alina ofuna ejjiiko gy'anywesa supu naye wadde mba omuteeka engeri gy'aba waka naye bw'ogenda mu bantu toteeka bbakuli ku mumwa then omala okunywa byonna bikudde kuno take your time ejjiiko ewa obudde olaba kale enjala ekuluma nnyo naye nedda jjiiko ejja kukola Jessica olina kyeweyongeddeko yebiri bye twasoose nti fooko omugaso gwayo kulya mmere ne kali akamba okusala kati we tugende ewa kasa olina ejjiiko ennene n'akambe olina ejjiiko n'obwambe bubiri ekireese obwambe obubiri olina katandikireku eno olina essowaani ya eno bweti obaddeko n'ekikopo nedda olina ya dessert ya dessert bwe tunaagamba dessert oba bukeeki bonna bw'onoolya kati ejjiiko eno bw'eba ya supu ndozo watandikire ku kasa eyange nga sinna nnyonnyola kiriyo eno ebadde mu bbakuli so kati ejjiiko egendera mu bbakuli eno ya supu tumaze okulya supu wafaawedde kati tugenda kulya ki katugambe nti bagenda tuwa saladi kati saladi bw'otunula ku fooko olinayo fooko mmeka ninayo fooko eno akatono n'ennene wano nina akatono n'akajiiko kati tutunule ku sayidi kwokka ensonga lwaki ku sayidi olinako fooko bbiri osigazaako essowaani ya saladi ne fooko ya saladi olina fooko ya saladi ne fooko y'emmere kyova olina bbiri kati always fooko ya saladi eba ntono ku y'emmere kati eyiyo neeyange ziyinza okuba tezifaanagana nkuwadde katini naye bw'otunuulira era zino tezenkana kati neeyo neyo kaba katini nga kafaanana kati kasita kaba nga biri ku sayidi wano eyo fooko yakulya saladi saladi zibina abamu baba tulina abantu be babawa bu kabeji mulimu mayoneezi obwo butyo mulimu bu karoti mulimu biki oba kyonna kyonna kye baba bakuwadde oba spinaki oba byonna kyekasita bakikuwa nga saladi omugaso kati kitegeeza olaba nti bw'olya okutte fooko esoose kubanga kyosoose then n'akamba akasoose kano keeko kati
kekambe wano nange tugenda kulya salads. Salads ziba ziriisa akambe. Yes. Bwe bibanga nkatugambe biri ebikola bimuyita ebikola. Yaha. Ogenda lettuce oba lettuce byonna. Bw'obisala togenda kikwata kyonna kiteeka mukama. Obisala asala n'obigatisa akambe. Akambe kano kagenda kuyambako bioorganizinga. Oh. Then obi organizing ofumitemu fork obulyenga buli wamu. Bilya salads. Bw'oba toyina salads nga togenda ziri oli waddembo bijja oba bitwale. Okay. So kati bino senti mandatory naye bw'oba okimanyi nti ewakono oba busalads oba obukabbagi nga bugiddeko ku end oletedde ewaka bino ebintu biteekeko teekako akambe ne kafooka akatono akokulya salads katumaze okulya salads. Kati ewaka abasinga bamanyi ozirya luvannyuma naye ate abalala bw'oba ku buffet ojja kwesanga nga fookoyo gy'oliisa emmere gy'oliisa salads kubanga ogenze ne weesavinga. Naye osobola okugamba ku dayini kambireete byonna saladi nziteeke kasowaani kaako era bwe bazipanga mugenderere batuwa emmere ne bapanga ne saladi zokka ne bapanga ne dizaati zokka oli waddembo funa emmere n'ogitwala ku dayining w'ogenda oliira n'oddayo n'okima saladi zo oba n'osooka n'okima saladi zo n'otula n'ozirya oluvannyuma n'olyoka oddayo ku buffe n'olya gwe ky'oyagala okusoosa naye abasinga saladi ezisooka so bw'omala supu dayi wali kulaini ku buffe ojje busalad zotuulo olye okay. Bw'obumala kubanga byonna bajja kuba bikuteeddewa ku meeza kati ebw'omala obikozesa osigazzaawo ki? Sigazza fork ennene ne wagambye steak knife. Steak knife oba akambe kati tugenda lya mmere eh, kati ndowooza olaba kasa kati kasa enjawulo gy'alina ono tugambye muntu ali ordinary waka kitwandigambye nti basic buli muntu olina okuba ekyongo kirina kati ne tugamba oli casual just casual otegese ka birthday party oyagize twaguddeko ka soup it's casual now this is informal so informal kitegeeza abantu wonna onogenda onogamba nti standard erinnyeeko kati oba hotel esinga zikola ekyo kati ze banagamba nti it's a 5-star o gye bayita waliwuddeko a 3-course meal a 4-course meal ofunye supu then nofuna eyo yakubiri nofuna main course yemmere nofuna dessert those are four that is a four oli ku four course meal kati ekitegeeza 3-course meal yebeera teriiko dessert kati gwe kyoyagala yes osobola obutafuna dessert kati ne weeyongera oba n'ogamba salad zezitabaddeko so okay. I had like I had a 3-course meal I had a 2-course I had one meal one kati course so kyobadde oyagala it's one course kati abaana babadde bakizungwa zennyo nga babadde bakipita nnyo omwana n'agamba I had a 3-course meal nga alidde chips na nkoko kati what is a 3-course meal alidde chips na nkoko n'entirako ka ice cream fe tugenda ogenda mu kifo ngezo 5-star ni bagamba ni bakuwa menu nga kuliko starters nga boss bikula menu walio wali starters walio wali main course walio wali dessert walio salads weziri oliwa dembo bagamba asagala starter ngenda genda direct ku main course so ni bakuwa main course ye mere yo just you had one course meal so osobola gamba 2-3 nze 4-course meal olina olinanga yali dakade kamwe mitwala binoka yii mere chikachi kasupu kalina senti ate kati waliwo namala n'agatako ne kachai oli omulala anyweleddeko ka champagne omulala anyweleddeko biki kyonna kyayagala so kati kyonna kyonna kyalidde ye bei ne gy'oliridde kubanga agendere osobola okugamba nti ndi mu restaurant bampeyo obustata n'ogenda n'osaba obusumbuusa n'osaba bu spring rolls n'osaba buki obwo bu lollipops bu chicken ono yasinga obwagala kati kati bw'obufuna era ojja bakuliko ebbeeyi katugeze 300 n'ojja salad nayo ne bakuchaginga 300 n'ojja emmere ne bakuchaginga 7 lwaki package eyo namba tebagituba wamu nti if it's a 3-course meal era waliyo abakikola ne bagamba 3-course meal kati eyo bagibalira nnyo kye tuyita buffet bakikubalira omulundi ogwo ne bagamba buffet yawe ya 10,000 naye ng'ekibazise 10 emmere yandibadde ye 3 oba yeena buli busaladi bwe bakuteedde wali mabbali lwa ddembo buli oba obutabulya ne bakuteeddewo byonna ne supu era bw'ogenda mahoteri esasangawo nga bataddewo kipooti ekinene ekirimu supu oli wa ddembo musena oba obutamusena
Oba musasulidde ssente za buffe ziba zigendedde kuli wamu. Kibala akamu tuwala teeka awe. Nenga akangeteeka. Papa gaye nabyo. Ojjemu engoye. Jukira no ba smartness. Waliwo ogenda out. Ebbugumu. Waliwo ogenda out. N'olya emmere eno gye bakuwadde nga main course. N'okuta. Naye nga wasasulidde dessert. Mba okola okubipaakinga ebintu byange byenenga nabyo oba kirabika bubi. Kisinzira abantu b'oli nabo ne w'oli naawe ky'oli. Nga lwaki? Omuntu ali emmere ey'ewala asatu opaakingira ki? Neesaba mpaakinga kuzi bakugambirawo. Waka ogimalewo? Era tebalina buzibu basobola okupaakingira naye kisinzira ggwe ky'oli. Kati kyoli kyekikupaakinga semmere. Naye bw'oba ogenze nga mugenze famiri n'ogamba bampaakingira busoseji bwange, bampaakinga chipsi zange zengize, soda zimala zirya. Ky'ova olaba ne silver plates bayo obuntu bwe bapaakingamu. So tuzzeewo kasa. Naye ebintu byonna wabizizzaawo dda. Bamaze dda okulya. Twasigazza ssowaani nnene. Kati essowaani ennene tuli ku mmere. Kati emmere kusa matooke ebiki byonna byonna main course yo gwe ky'osabye oba nnyama oba nkoko oba byennyanja kati bino kitegeeza tulina ebyuma bibino ebigenda okukola kati ne bikola main course katumaze okulya oba tetunnaba kulya tukyalya kati essaawa kubanga nzijukira no twakolamukko omuntu bw'aba akyalya ng'ayagala kunyumya kyekiraga weita obutajjaawo ssowaani ya mmere nti nkyalya. Ebintu byange bino bireka wano bwenti. Nfunye ka call. Nafunye ka call just. Obanga otudde onyumya naye ng'okyalya. Kubanga ono akuweereza agenda ku. Just enough ejjukira omuwaaka. Sigenda babuusa. Twayiga wano. Obadde kize nkyawuliriza. Nendo tusimuziri n'osobola ozikyekingako. Kati bw'omuntu kye twagamba nti waliyo non-verbal communication. Bobo tudde mu bifo eby'emmere ebinene ng'olya bawaita tebatera kuvaawo babeerawo mabbali bakuweereza oba olina ky'oyagala kati bw'oba olina ky'okoye era bakijjawo bw'oba omaze okulya kati bw'oba toyogeranga oli mu kulya ne banno n'ogamba nkyalya nkyalya naye kanjira nnyumya efooko n'akambe bw'obiteeka ku ssowaani weyita bw'agenda olowooza ky'oli. Kubanga ye baamutendeka ne bakimubuulira. Kati gwekikwa tutegedde. Omuntu bw'aba apozinze agenda kukomawo okulya emmere. Bannange yeno kiraasi gye tulimu kati bano bye basomesa. Olwayo sigenda kukontributinga ku ekyo kubanga bamanyi eky'okukola. Omuntu bw'aba apozinze akola atya? Nti nkyalya ng'okomunikeetinga. Efooko n'akambe abiteeka atya ku ssowaani? Abiteekawo bw'ati. Just kati bye. Yitawo kati ya Jessica pozinze. Namugambe ti sipozinze. Siri mu kulya tuli mu kunyumya. Nze nkutte ebintu byange. Anti olaba mami waliwo kye bagamba sitata fa kyenda. Kati ekituufu toyagala kufa. Toyagala kufa kati. Oluusi ekigambisa obiteeke ku ki? Ku plate. Butayogera na muntu ng'oli kati olaba. Musonga mwagambe. Okay, kati wano mpozinze. Nanti nze mbiziza omwe mubadde mumbuulira. Tupozinze. Kati nyumya mumaze? Mumaze mpola. Kye kituufu. Bwe tujjukira. Katugenda mu maaso. Singa mba mmaliriza okulya. Nkola ntya? Wadde emmere ekyaliko naye nze mmaliriza okulya. Nteekawo nti okulaga oli nti kati mmaliriza okulya. Bannange nsaba mukebere notes kubanga tuli ku mpewo tugenda ssomesa. Kituufu. Nini gyayo notes zo? Dakasa. Nkizeewo nga bw'okitaddewo. Mmaze okulya. Zonna efooko byonna bikudde muli? Byonna biguddemu. Awoba? Tugenda kudda. Gaye Max. Bwembe tugenda gaba Max ngalini yako.
Anti mbambe mujeyo notiza maina. Kale. Tutatuina na kutunulako. Mwebange mmere. Sijaga deje mumpa dete womi obedi mwe chintu chona chona. Sijaga la. Hello. Oh. Just like it. Bana ingabia tuina vya nabia anja ulo. Tunyonyole buli omuchi alina. Walo. I dislike the food. Walo. Emmere ogifumbi na sijaga de. Omunyo gwa itiridde nnyo naye toyagala anti Max wengendo ziba weera kati nze ngendo okudda nziremu ebibuzo bye bimumbi teekewo kati nga balaba abaana abawala babano bali ku date okay kye kirarawo kyenyinza olaba excellent food emmere ebadde nnungi nnyo abadde mpomu omuntu akasoma Excellent. From right to left or from left to right? From left to right. From right to left. A mere woman. Yes. Ira ya jakuga, a jakuja gambi. Oh, you're welcome. Is there a problem? Tugenda kudda nze sina buzibu kati abakyala abo nga bola abamaze okulya tujja kudda fena tumaze okulya kati nze kazijewo sowaani tenago anti maze okulya emmere kati sipeesi yange esigaddewo naye engeri gy'esigaddewo tetwerabira nina wano esowaani ya salad nene y'emigaati yabadde yagenze kati muchi okigendera nti kasa obuntu bw'oba waggulu tonna bukozesa ye saawa ya dessert agoba wamaze ate kati dessert yakyo mwana w'obuwala beera muko nakasente akatonotono ogulayo obuntu kati kano ke kasemba yakasowaani kaffe dessert bibi nebigenda okukola foko yaffe ekyali mukono gwegumu batuwadde ka cake kati bukola kyo foko ya esobola okubanga na yabunyo buna naye kyenjagala okugamba gwe oli wadde mbogula ka foko konna kasitaka banga katono era bufoko buno obutono gwe mulimu gwabo osobola kalisa saladzi naye oba ofuna ya medium tekina buzibu naye oba olina katono era keekamu so kano kasobola okukola konna konna kati ojasanga waliwo bufoko ebyo ate bigenda sukkawo birimbe batugamba nti akafoko ka kyennyanja akafoko ka kino so kano bugenda kukola kano manchi kagenda okukolera ogenda kasenesa ice cream mulaba bweba ice cream kano era ke kajja kukola bweba cake era kajiko kajja kukola kati kano kafoko kakola nnyonga kapusha kapusha kitegeeza kano kasobola okuorganizinga keke yo nedda kajiko n'olya naye nagenda ke wantu ne bampa akambe kali yes. A bit bent n'akajiko na kafoko nga kampadde ka slice ka keki kama anti kati bwoba tolina kambe ejiko esaza ejiko yenyini ekola yes esala so, keki esala just akambe na kajiko nonde ko chimu oli wadde mukosa kubanga bwoba ina akambe then bwoba ina akambe foko solo jiumuza akambe ne kakola chi ne kakunyamba ko kupushinga nokusala ne ejiko yegenda okulya bweziba fruits of course tugenda lisaachi foko waliko obwando buno bubeeranga kalina akantu wana akanyya ne kambuka bweka ka kyennyanja tetukalina kati akamba ako kyekakola tuyina nti foko jukira tugenda kulya kati akambe kana akaba wano kabanga akanya ndoza tujja kaita tukabalage kaba kavu omulimu gwako eyo kavu yejja ekyennyanja ku magumba opushinga opushinga tetutusula kyennyanja tososoza foko bwo kano kekakasindika then kano nikapikinga nikalya bwe mba mwagala okulya emitwe gy'ebyennyanja nabiya tekijja kukola ekyennyanja kyonna kyonna sente zizo naye mind your status and the place you are omutwe gw'ekyennyanja ku date nina omulaga sente wezira omutwe gw'ekyennyanja guli okke naye nga toli ku date deka ate togukola teeka awe tubagaliza birungi byerere badia the church girl tusobola kubeera ng'esukkako kaawo kyoyize ne kyotegedde please practice it
kiteke mu nkola nga tonagenda kubeera nga weeswaza ng'oswala ng'oswaza omusajja akututa oba omukazi gw'ogenze naye konafe abakazi tumanyi batwala n'emikolo Mukama Katonda batukolere bulungi musule buddala bulungi mwerala.